mulabye emizannyo gya utabayiswa gye badazanya ebbanga lino lyonna okumala emyaka 38 ku myaka 40. So ndowooza tactics tezikyukanga. Akyusa mbukyusa bukodyo n'akyusa mbukodyo ne dynamics esigala zezimu. So emizannyo zikyagenda mu maaso naye twabagamba tujja kusigalawo okubabuusa muleme kwesiga media industry eya Uganda eri already captured era eri mu kuservinga interests za state. Therefore tujja kubeerawo okutaanya ensonga ezenjawulo. Nyongera okulamusaako baganda bange mwenna naddala ba foot soldier abakikubira mu kibuga Kampala, abakikubira mu ggwanga Uganda, abaana b'e Busia, abaana b'e Tororo, mwenna abali ku ground. Tumanyi embeera gye muwangaaliramu. Nagamba tali muntu gwempa respect nga foot soldier. No. Fe abali mu diaspora, abali e Cairo, abali e US, abali e London, abali yonna gy'oli. Teri mwana gwempa respect and I salute ng'omwana ali ku ground, foot soldiers. Embeera gye bawangaalira mugitegeera bulungi nnyo. Nyongera okwebaza mwenna ababayirawo omubiri ne mwogezaako ba facilitating ne wali ne mbayambisaako akasente wekeetaagisibwa ne mbawa moral support ne mbawa guidance. So tubeebaza nnyo baganda baffe mwenna abakikubira ku ground. Ffe twageza wetwabeera nnyo active mu politics wa Uganda. Webback dynamics zaali za njawulo. Biseera bya FDC, biseera bya Besigye bwe yabeerera ku peak around 2006, 2011, 2014 yao embeera yali yanjawulo nnyo. So dynamics zikyuse nnyo. Twagezaako strivinga mu buzibu bwonna obwabangawo naye dynamics ku ground zikyuse nnyo. So abaana bakikubira ku ground baganda baffe tubeebaza nnyo mwena ba foot soldiers. Tulina message ya munda ku lwaleero kuba waliwo ebitambula bingi naye nga mutambula yonna gye muwangaalira bitundu byammwe ebyenjawulo mugezeeko okubeera very sensitive nnyo nga mukiwulira. Obulamu bwe bugagga, obulamu bwe tusinga okwetaaga. Twagala okutuuka mu mbeera oba mu ggwanga eppya, twagala okwambala engule ng'obulamu bwammwe mukyabulina. So ba foot soldier mwenna irrespective of where you are, abali mu eastern, abali mu central n'abali bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga twebazaako omulimu gwe mukola ogw'enjawulo. Abali ku secretariat, abali mu kibuga Kampala, Kamwokya, mu district ya Wakiso, mu district ya Luweero, mu district ya Nakaseke, mu district ya Mukono, mu district ya Zikola Acholi sub-region, mu district ya Eastern Uganda. Mwebale nnyo kwebereramu, mwebale kuba kintu kino. Tusaba Katonda ajja bayisaawo mu mbeera yonna. Embeera si ya mulembe, embeera ya bunkenke naye Mukama Katonda abatukuumire. Twebazaako gyonna gye mutuusaako engalo musigale nga mulwana olutalo tugenda kuluggusa. And I can still say anytime from now olutalo lugenda kuba tuluggusa. Tugenda kuba tuluggusa nga otamuza message eno. Tulina ebintu bingi ebyokukoonako olunaku lwaleero. Mukama wange ayongera okubalamusa baganda bange mwenna. Osobola teekako ka message awo ak'okusharinga. Abamutera okuŋŋamba nti free tekyalumbuye simuholdinze hostage naye ayina ebintu byagezaako okulaba ng'akwasaganya. So nja kutandikirawo straight awe olw'obutabamalira budde kubanga nkimanyi kaddata kabatawaanya abantu abamu naddala abawangalira mu ggwanga Uganda embeera gye muwangaaliramu tugitegeera bulungi nnyo. Ensonga za Sseggirinya zikutte akati. Waliwo ebitiisa bingi, waliwo ebigenda maaso ebikolebwa ssaawa zino wenjogerera bye tugenda okuba nga tutakolinga. Embeera ya Sseggirinya ekutte wansi ne waggulu. Obulamu bwa Sseggirinya buli matigga. Nabagamba alina emikisa 0.1% okuwona singa tava mu mikono gy'abano basajja oba singa tafulumizibwa ggwanga Uganda ogenda okufuna obujjanjabi. Chances za Sseggirinya okuwona giri emikisa 0.1%. Emikisa 99 ku buli 100 ayinza obutawona singa tava mu mikono gy'abano basajja. Therefore kantandikirewo straight away. Waliwo ekintu ekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Mwena mulabye economy ndowooza okumala emyaka nga gije egiyise ebadde performing bulungi. Tufunye amawulire okuva mu bantu abadde bakola business ez'enjawulo ku nsalo z'eggwanga Uganda, abaana b'e Malaba, abaana b'e Busia, abaana b'e Nimule n'ensalo zonna ezikola eggwanga Uganda. Bannayuganda abakiriyalinga ebyamaguzi oba abalina private companies eza clearance and logistics ebyamaguzi ebiyingira eggwanga. Akabanga akayise naddala mu financial year ewedde omulimu guno ogw'okiriyalinga ebyamaguzi ogulina okukolebwa ekitongole ekya URA ekikuŋŋaanya omusolo mu ggwanga Uganda. Omulimu guno gwawambibwa naddala mu byamaguzi ebiyingira eggwanga Uganda okuyita ku nsalo ez'enjawulo ne guwambibwa kikampuni ekya muwala wa Lutabayisirwa amanyiddwa nga Natasha era nga wetwogerera yakola omulimu guno. Ebyamaguzi byonna naddala ebiyingira okuyita e Mombasa ku port
byemumanyi nti erina okukiriyalingibwa ekitongole ky'eggwanga ekya URA, Uganda Revenue Authority. Ebyamaguzi bino byonna ebiyingira eggwanga. Wenjogera olunaku lwaleero omulimu guno gwatwalibwa muwala wa Lutabaisirwa amanyiddwa nga Natasha Museveni. Era bannayuganda bangi ge bakaaba ge bakomba ddala ku nsalo eziyingira eggwanga Uganda, naddala abaali balina private company ezikiriyalinga ebintu bino nga zimanyiddwa mateeka ekitongole kino ekya URA. Era kyemuva mulaba mwe nabagamba mu biseera ebiyise mwalaba nga ebifo byonna ebikwatagana ne ssente byonna byomanyi ebyenkizo, departments zonna zomanyi ez'enkizo zajjibwa ne zituzibwamu Abanyarwanda, kiriko background yakyo. Ebifo byonna ebyenkizo okuva ku Ministry of Finance, ogenda ku Bank of Uganda, genda mu NSSF, Permanent Secretary oba Secretary to the Treasury, byonna bibadde bituddemu abasajja abatali bannansi, abasajja Abanyarwanda, simply because badde banoonya engeri yonna gye bayinza okusika ssente bonna bwe babaagala okusisika. Kati kye basooka okukola, mwenna mukimanyi nti omuntu obadde akulembera Bank of Uganda ne performance economy nga mugiraba abadde mutabiri, mumanyi links ze. Mukimanyi nti ekitongole ekittavu ky'abakozi ekikunganya ssente z'abakozi zibasevinga ekya NSSF oba National Security Fund, bwe mwalimu omukyala Geraldine Sale yaggyibwawo ne wateekebwawo omusajja omunyankola abe nga akirwaninga. Tebaavaawo ne bakwata Ministry ya Finance we bateekawo omukyala Maria Kiwanuka, omukyala eyali credible okukola performance n'okuboostinga economy y'eggwanga Uganda olw'ebintu byali yakoze mu World Bank n'emirimu gyali yakoze mu UN. Teyabugumyawo namboge ne baleeta omusajja gwe bayita Kasaija, omusajja omulala ne bamutuuzaawo alwanige ministry eno gyalwaniga kati ali mu ttaamu ey'okubiri. Tebaakomaawo, baateekawo akasajja Akanyarwanda akadde kamanyiddwa nga Keith Mwakanizi akabadde mu Ministry ya Finance okumala emyaka 30 plus. Ne kaji ne kasavinga ka Permanent Secretary, ne kasavinga ka Secretary to the Treasury okumala emyaka 20. Wabula oluvannyuma lw'okuzannya omuzannyo ogwalimu expenditure ya billion US dollars erimu ekunukkiriza mu 1.4, ne balemwa okutuuka ku nzikiriziganya n'omusajja amanyiddwa nga Salimu Saleh. We waliwo okusika omuguwa engeri gye balina okukwata billion US dollars 1.4 oba billion emu n'obutundutundu buna, zino nga sente zenjogerako sente nyingi in US billion dollars. Ne basika omuguwa wakati kwa Sam Kuteesa n'omuko Odrek Rwabogo. We basika omuguwa olw'okubanga Salimu Saleh abasinga amaanyi bonna, Odrek Rwabogo omuko, Sam Kuteesa, Salimu Saleh ya droppinga Keith Mwakanizi n'akwata omusajja gwemanyi nga Ramadhan Gobi, omusomesa omutendeke era asomesa essomo lino erya business, abadde asomesa ku Mobs Makere Business School esangibwa Nakawa, ng'ono abadde akolanga advisor wa Salimu Saleh okumala emyaka 20 mu bintu ebikolagana ne business. Nabagamba nti Salimu Saleh family yaabwe yonna tuli mwadde akategeera era balinga bayiwa obuugi oba walagi mu mutwe. Akasajja kano ka Ramadhan Gobi Salimu Saleh abadde nga akakozesa mu business zonna, mu farm zazenga awamba, amataka ge baziba wamba mu Greater Luweero, mu Greater Masaka n'ebitundu ebyenjawulo eby'eggwanga. Yakozesanga omuvubuka ono gwe bayita Ramadhan Gobi abadde omusomesa ku ttendekero erya Mobs Nakawa. Era kye yakola mu buyinza bwe tebakulimba nti Lutabaisirwa Kaine Lugaba ye yakwata na droppinga Keith Mwakanizi. Waliwo olutalo wakati wa Keith Mwakanizi, wakati wa Salimu Saleh, Odrek Rwabogo wamu n'omusajja amanyiddwa nga Sam Kuteesa, ababbye wamu n'okunyunyuta eggwanga Uganda okumala emyaka 40. Olutalo luno nga lubaddewo, Salimu Saleh yateesa ne Lutabaisirwa nga balina okudropinga Keith Mwakanizi gwe bali bamaze okuzanyisa emizannyo okumala emyaka 30, ne bagamba nti kabateekewo kakadogo ka Ramadhan Gobi okuva ku ttendekero erya Mobs Nakawa bamuleete nga Permanent Secretary oba Secretary to the Treasury. Era Ramadhan Gobi nabagamba mwamulabako wano ng'azumba ku mikutu egy'enjawulo, baamulonda ne bamuteeka ku komiti eyali ekola manifesto ya Lutabaisirwa eyajja n'ekislogan a securing your future. Nga we mutambuza message eno, ngenda kujala mawulire agakanga agambe wa Muhammad Segirinya
nabiki ebigenda maaso mu ggwanga Uganda. Nkusoose kusikako mu angeno eya economy. We bapointinga Ramadhani Gobi bamuteekawo nga Kadogo okubeera permanent secretary oba secretary to the treasury nga yavunaanyizibwa ku ssente zonna ezifuluma. Wabula nga akontrolingibwa Omunyarwanda ali mu URA amajiddwa nga John Musinguzi. Nabagamba weetegereze lwaki ebifo byonna eby'omusinzi oba ebifo byonna ebirimu ekiyitibwa ssente nga birimu decisions ezikwatagana ne ssente bakwata Abanyarwanda ne babatuuzaawo. URA mukimanyi bulungi nnyo bateekawo mukyala Kajina ne bamuzanyisa emizannyo gyonna n'abajjamu ssente zonna ze baagala nga bazicyanuli nga bazikira ku accounts zaabwe foreign accounts eziri mu ggwanga ery'e Rwanda. Tebakomaawo we bajjawo omukyala Kajina bamusindika mu URA emu ku sekita z'enguudo oba eza services ezisinga okuyitamu ssente nnyingi n'amuteeka yazannyo emizannyo gye. We baateekawo omukyala gwe bayita Akolo teyabugumyawo na mbooge ne baleeta Omunyarwanda ne bamutuuzaawo gwe bayita John Musinguzi. Kati we twogera olunaku lwa leero ekitongole ekya URA mbagambye ebyamaguzi byonna ebiyingira mu ggwanga Uganda ddala nga biyita ku nsalo. Ebyamaguzi ebiyingira mu ggwanga Uganda nga biyita ku Mombasa ku port. Byonna kampuni ebikiriyalinga tebakulimba nti URA ebirina mitambo wabula ye muwala wa Lutabayisibwa amanyiddwa nga Natasha Museveni kikampuni kye kyekikuŋŋanya emisolo ku byamaguzi ebiyingira mu ggwanga Uganda okuyita ku port ye Mombasa wamu ne ku nsalo z'eggwanga Uganda. Era ntegeezeddwa abantu bonna balina private companies eza clearance and logistics ezaali ziregisteringibwa nga zimanyiddwa ne URA wenjogera ku nsalo ez'enjawulo zonna emirimu tezikyalina nga n'ebyamaguzi bwe bijja okuyingira ku nsalo ez'enjawulo Malaba Nimule Busia abaana bonna bakolye basa okugamba documentation ne paper wakajja akoleddwa ebyamaguzi ne biyingira buyingizi. Omwaka oguwedde in the last financial year 2020-2021 mu ggwanga Uganda URA wamu ne gavumenti ya Lutabayisibwa yabasiriwaza ne yeekwasa ekirwadde kya COVID-19 oba ssenyiga omukambwe 19 ne bagamba nti balemeddwa okuhiitinga target y'okuŋŋaanya emisolo gye bali balina okuŋŋaanya. Ne bajja ne bagamba ensi it is on record and it is well documented nti baakuŋŋaanya emisolo egiri mu butabalika ndoza mu Luganda obutabalika oba kase trillion 19.2. Ne bagamba nti bafairinze okuŋŋaanya okuhiitinga target y'okuŋŋaanya emisolo. In actual sense in the last financial year 2020-2021 amidst the presence of COVID-19. I know into COVID-19 is creating a negative impact ku economies ez'enjawulo mu nsi yonna ne mwenna mukimanyi mu Africa ya receiving wanga kiraba ekyenjawulo naddala mu nsi ezaffe nga Uganda ne bamukozesa okuzanyirizanya egy'enjawulo. Amidst okuba nti COVID yaliwo eggwanga Uganda lyasobola okuŋŋaanya emisolo egikunukkiriza mu trillion 25. Enkiddamu URA mu buzibu bwonna n'emizannyo gye baali bazannya basobola okuŋŋaanya trillion eziri mu 25. We baamala ne bakola announcement ne figure gye balangirira 19.2 trillion nga se baakuŋŋaanya in the last financial year. In actual sense trillion eziri mu 5.8 oba trillion 5.8 zonna zasikibwa ne zigenda mu first family oba family ya Lutabayisibwa n'ekikampuni kino ekyamwala wa Lutabayisibwa ekya Natasha ekikuŋŋaanya oba ekiriwo olaba nga kikola clearance y'ebyamaguzi ebiyingira mu ggwanga Uganda oba mu custom department. Kubanga gwe mwaka gwe gumu eggwanga lya Rwanda mu East African region, eggwanga lya Burundi, eggwanga lya Kenya amidst okubanga Kenya yalina affected mo ku nsonga zino eza COVID kwa mukimanyi economy ndowooza esinga okubeera strong mu East African region. Bakivinga middle income status, Tanzania yakivinga middle income status. Amawanga asatu gokka ge gasobola okuhiitinga oba okuŋŋaanya ssente ze galina okuŋŋaanya mu misolo. Weebuuze why ku list eno kuliko Rwanda, kuliko Burundi n'eggwanga lya Kenya. Kenya, it is understandable. It is the strongest economy in East African region. Of all countries, weebuuze ekibuuzo kimu. Why would Rwanda appear? Why would Burundi appear? Kati gokyolina okumanya bano abasajja nga bakyaliwo affairs z'amawanga gano abiri eggwanga lya Burundi n'eggwanga lya Rwanda
sente ziva mu ggwanga Uganda, resources ziflowing kuva mu ggwanga Uganda ne zigenda ne zifacilitatinga missions mu mawanga gana abiri, Rwanda ne Burundi. Mwenna mukimanyi nti eggwanga lya Rwanda olwaleero lyegombesa ensi yonna in terms of development ne growth. Era we twogerera limaze okurankingiwanga oba erimu ku mawanga agalabibwanga ge bayita a Singapore ya Africa. Ensonga lwaki bagamba Rwanda ye Singapore ya Africa, it is simply because of Singapore erina akatundu k'erimu ke batwalanga amawanga ge bayitanga baga Asian Tigers. Omuli Singapore, omuli South Korea, omuli Hong Kong, omuli Taiwan, omuli ne Vietnam. Amawanga gano agakuze in the last 5 years ne gakula more than double the Asian Tigers. Katiba barwa kinge gwanga lyalanda oba okulitunyanga Singapore ya Africa simply because olwa enchuka yenkula ensi ziri Asian Tigers etano zenjogeddeko zegiseemu na yenga ebintu byonna ebigenda maaso mu ggwanga lwalyanda. Mbagambye sente nga ezakunganyizibwa ez'omusolo wakwata trillion 5 nezisikibwa nezigenda nezifacilitatinga missions oba projects mu ggwanga lye Rwanda n'eggwanga erya Burundi. Wenjogera nabagamba resources zonna ezifuma ne sente zifusumisibwa mu budget y'eggwanga Uganda in every single financial year kuliko share egenda ne facilitatinga emirimu ekye Rwanda. Bulungi nnyo. So kati mwe bateeka ne babagamba nti waliwo simanya border wars, waliwo conflicts akoko nakawanyi kubasika eriyo kulowooza nti ggwanga ne Uganda ne Rwanda bali mu conflicts in actual sense ng'emizannyo gyabwe gizanyibwa. Kati oli muntu yenna alindeeko ne balowooza tegenda boostingibwa oli mu katemba okujjako bano abasajja nga tubafuumudde. Eggwanga lye mutamanyiye bulungi mission za lutabayisirwa sente ziflowing resources ziflowing okuva mu ggwanga Uganda ne zigenda ne zifacilitatinga mission e Rwanda wamu n'eggwanga lya Burundi. Awo nja kusimba wakati nja baddira naye muganda wange Ramadhani Gobi oli mwana we Butambala newo bamanyiwo. Teri muntu yenna azanya mizanyo gya lutabayisirwa. Abantu bonna abafudde mu rigimu ya lutabayisirwa, abantu bonna bamanyiza omusu genda kubakirumira, genda kubakaweesa, genda kubakayiira kubo list ginene ngeyo na wansi ebibasaga bamazima nezo data games badde bamanyika amazima therefore by not back eliminating they are the kati family ya lutabayisirwa ne yasali musale musajja gura Ramadhani Gobi kino kigambira wano bakuteeka mu kifo kya mwakanizi ojoza nyese diru zabwe za sente mu expenditure no sikasete mu budget bagenda kuzanyisa emizannyo gino mwaka akafo ke batuteekamu wajango yasama nakasajja kano akanya Rwanda kamwenda baba wa sente zali bilioni zali zikunukiriza munnya muje mutandika okulaba nga mu promoting ki manifesto kya lutabayisirwa wamuno genda mu defendinga performance ye economically emyaka jamaze wa 40 bagenda kuzanyisa emizannyo obadde advisor wa Salimu Sale ngazanya data games zonna Ramadhani Gobi katonda wanakuyamba n'omalako emyaka gino 5 wabakuyamba ng'okyali mu kifo ekyo ekya secretary to the treasury mu myaka egijjanga 6 okujja ng'osabye nnyo n'obeera mu Uganda empya eyiyo basime waba kuzika ku kijja kyammwe ekyebutambala bagambe bagenda okuteeka basime entaanaayo ebeerewo mu bulungi nnyo. Awo neeyongeddeyo kantandikire ku mawulire ga muganda waffe Muhammad Segirinya mwenna embeera eriwo mugiraba nabagamba olunaku oluwedde ndowooza nnaku nga 2 emabega ne mbagamba emikisa gya Segirinya Muhammad okubeera omulamu oba okuwona mitono nnyo nga bwe mukiwulira. Ebintu byonna nabagamba nayambiwa nti twagenda obyogera nga His Excellency ne ttiimu ye tebannagendayo. Nja tandika ne statement obaka mbabuulire embeera eriwo. Tubadde ne baganda baffe abagenzeeyo olunaku lwaleero tubadde twogerezeganya nabo baatuuseewo ne babadde beeyinga okumala essaawa 2 okubadde ne mukyala wa Segirinya. Tebakomyawo enteekateeka zonna ez'okulaba Segirinya bagenda zirinnyamu eggere kyentegeddeko nti wayisizza ekiragiro eri media companies zonna mu ggwanga Uganda empapula z'amawulire TV station ne radio stations okugoyinga slow nga baripotinga ku nsonga za Segirinya. Government ya lutabayisirwa ng'eyita mu UCC ng'eyita mu bitongole by'ebyokwerinda police ISO Special Investigation Unit nga bayita mu CMI SFC n'amagye bamaze okuyisa ekiragiro eri media companies zonna mu ggwanga Uganda
okubanga zigoyinga slow n'engeri gye badde ziripotingamu n'okuwa coverage ensonga eno eya muganda waffe era mbino wammanga ng'omuntu yenna agenda okumulaba baganye atamulinaako kakwate oba atali waffe. Simanyi baganda bange, simanyi. Okay. Kaleetwa kakadde kankyangalanyamu. Baganye omuntu yenna atali wa family wamu n'abatalina kakwate ku Sseggirinya Muhammad okulaba nga bakisesinga premises zino. Bagambye nti omuntu yenna ojja n'endaga muntu ate ng'olina akakwate ku family ya Muhammad Sseggirinya kyekiragiro ekiyisiddwa ekitongole ky'amagye okuba ali kwendikoota zaabwe wansi wa parliament. Ntegeezeddwa nti muganda waffe Sseggirinya ssaawa zino wenjogerera wano waali. Ntegeezeddwa munsonyiwemu katono nti muganda waffe Sseggirinya Muhammad ali mu waadi 8 waadi 8 akasenge 8 ku fulo ey'omukaaga emulago ku block B awo asangibwa. Muganda waffe Sseggirinya wenjogera ssaawa zino olunaku lwaleero ali kasenge namba 8 oba waadi 8 ku fulo ey'omukaaga oba level 6 ku block B ku ddwaliro emulago. Nentegeezebwa nti buyinza okukya olunaku lw'enkya nga Muhammad omubaka omunodo wa Kawempe North bamaze omujja mu kasenge kano kaalimu aka waadi 8 fulo mukaaga era block B. Ntegeezeddwa nti bapulaninga okumujjawo okumuteeka mu kifo ekyekisi nga bawa excuse nti bamwongeddeyo okuma obujjanjabi obusembayo ye pulani eriwo. Naye nga etwogera olunaku lwaleero ali mu kasenge 8 fulo ey'omukaaga block B. Kyentegeezeddwa nti buli ssaawa 6 bakyusa abakuumi abamuliko. Abakuumi mwasanzeyo abali olunaku lwajjo wenjogera ssaawa zino baweze bana abali munda nga ne ku gate eziyingira eddwaliro ery'emulago bataddewo military nga ne ku kisenge ekiyingira mu kasenge waali mu lukuubo media we bagikomeza abasajja be mwalabye ababadde mu byambalo ebya prison. Ntegeeza nti buno busajja bwe SFC nga bataddeko buteesi byambalo ebya prison. Obujjaasi obuli munda mu kasenge akakuuma Sseggirinya kuliko obusajja bubiri bwe bongeddeko olunaku lwaleero okuva ku Semwai. Kuliko obusajja bubiri obwambala ebyambalo ebya prison naye nga busajja bwe SFC bwe buli mu kasenge kano akakuuma akalimu omubaka Muhammad Sseggirinya. Waliwo timu ebaddeyo eya mukyala Sseggirinya twogeddeko nabo olunaku lwaleero ne muganda waffe Bobby Yang babaddeyo ne tiimu yonna babaliziza okumala essaawa 2 badde babaganya omwakisesinga. Nentegeezebwa nti embeera gye bamusanzeemu president gye musanzeemu olunaku lwajjo nga sinagenda ku statement ye embeera eyongedde okudeterioratinga era obulamu bwa Sseggirinya buli lunaku olukya aba asemberera kyetuyinza okugamba nti aba asemberera entaana ye. Buli lunaku oluyitawo Sseggirinya entaana ye aba agirabako. Mbagambye abasajja ebasitaginzeewo mulowooza nti bali mu byambalo bya prison. Bano basajja bambadde byambalo bya prison naye nga busajja bwa SFC. Embeera gye bamusanzemu olunaku lwaleero ekigere kya Sseggirinya ekimu wenjogera kimaze okuvunda kiggwawo. Ekigere kye kimadde mumanyi ekyadde kivunda ekya left n'ekigere kya right kitandise okuvunda ng'era kikaaba amazzi kirinkinga amazzi nga gatonya. Abalabye ku Sseggirinya olunaku lwaleero nkiddamu mwagenza okufuna statement yabaddewo olunaku lwajjo okuva ew'omukulembeze ne ttiimu yonna nga ebagenzeeyo ng'ekigere ekimu kyevunze kiweddewo nga n'ekyokola kitandise okuvunda byonna wenjogerera ekigere kya right n'ekya left byonna birinkinga bifulumya amazzi. Ntegeezeddwa nti Sseggirinya akankana tali conscious akankana kubiri gonna gukankana simanyi network baganda bange bakali katya simanyi kankyangalanako wano akankana nga kisiirizibwa nti bamunyiga ensigo ng'era ensigo y'emu eya left eyinza okuba tegenda kuddamu kufunctioninga. Okutulugunyizibwa kwe bamuyisaamu okunyigirizibwa kwe bamuyisaamu byatasobola kunareetinga olw'embeera gy'alimu. Ge tufunawo amatono
emu ku nsigo ze eya left Katonda waba ayambye nadde engulu tegenda kuddamu ku functioninga is going to be disabled for life. Oyo ndi ku Muhammad Ssegirinya mbagambye waliwo olukwe lw'okumuevacuatinga olw'okubanga media yamaze otegeera weeri n'abantu bangi bategedde we bali nga badimandinga okulaba ng'afuna obujjanjabi obusingawo sinakindi okumubuusa eggwanga Uganda. Kati obulamu bwa Ssegirinya nga buli basajja abadde bamutulugunya nga buli basajja abamunyiga nga buli basajja batebereza okubanga bamuwa n'obutwa imbagane kyasezza okuwona okujjako ng'avudde mu mannyo gaabwe. Bino by'ebigambo byagambye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yamugambye afuna abantu ab'enjawulo buli lunaku nga bamugamba statements 3 zalina okweshowinga. One, it is to denounce the struggle. Ebintu bino twabibagamba wiiki ewedde kisumi kya byonna. No, it was Monday. Nutuza twabibagamba ku Sunday. Yes. Ngaye twabibagamba His Excellency Joe we yabifulumiza. Nembagamba bamugambye adinawusinge struggle, adinawusinge cause, akameje vuddemu panise. 2, ne bamugamba atanishinge erinnya lya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kusala bakulembeze ba NUP n'ekibiina kyonna nga bwe twalibagamba. Kyo twabagamba wiiki ewedde ku Sunday. Byebigambo byebimu yagambye His Excellency. Denounce the struggle, denounce the cause. 2, gamba nti ebikolwa byonna eby'obutujju ebigenda maaso byebijambiya ne bagamba nti mwa abatta abantu. Gamba nti bino byonna byali facilitatingwa si muntu mulaba yenna okujjako Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kwasana ogezaako okutanishinga abamu ku bakulembeze b'ekibiina kya NUP. So, eyo statement ey'okubiri gye bamugambye kyalina okukola. Condition ey'okusatu kwe kufaayo ku camera, in front of cameras, ajje mbu yeetondere lutabayisirwa. On which deal? Yeetondere lutabayisirwa, yebaka ku muwala wo, yebaka ku Janet Museveni, yakwata Natasha, yakwata buzzukulu bwo, akwetondere on which deal? Tinabagamba wano kusana ne magamba there are so many questions. Waliwo question mark nyingi nnyo ku nsonga za Muhammad Ssegirinya naye nga answer ziyinza okuba ntono. Ne kwandi webuze ebibuuzo bino of all people why Ssegirinya ku babaka bonna why Ssegirinya ne gabe ekyo kye bamuteekamu ne bamuwa conditions zinazigamba ajja kusigala ku mazima tagenda kwogera bya bulimba ku mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu ngaye twalibagamba ensonga zezimu ate sana kunnyonnyola bulungi ziyagambye ttiimu ebadde ekulembeddwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bye bamugamba ayogere nembuuza mu byonna otabayisirwa oyagala akwetondere no which deal? Tomukutte na mukazi wo, tomukutte na muwala wo, takwatako muzzukulu wo, yakwetondere no which deal? Kati bwe bagambira nti obulamu bwa Ssegirinya buli mikono gyammwe mikono gyaffe. Abagala omusaanyaawo kubanga the moment bakimanyi watukira nadda engulu obwongo bwe ne budda kwali nali nabyogera ageza okugete na wali agenda kuba expose kabye ndabyogere nga gyafu ngeri bali bamugamba ebizo nyine bali bagala omusanyusa byonna ngenda byogera kati bakimanyi bali mu danger. Therefore wano embajagala bakola mwenna bannayuganda mwenna nga tubali tubeerawo bakomredi bonna yensoka yakati okubeerawo omuganda waffe Muhammad Ssegirinya obulamu bwe buli mikono gyange. Therefore nyogera kubaza abantu be Boston ntegeezeddwa nti abantu be Boston mulinayo demonstrations ku Lwomukaaga luno eri ku Waltham Square. Abaana mwenna be Boston abawangale mu ggwanga lya America mulina demonstration ku nsonga ya muganda waffe Muhammad Ssegirinya ku Lwomukaaga luno ennaku z'omwezi nga 6 omwezi gwa 11 ndowooza buli ennaku 2 zokka mulinayo demonstration ku Waltham Square ku ssaawa ono ndabake ssaawa 7 ez'emisana paka ssaawa 11 mwamaze ndofuna olukusa abaana be Boston yonna mukitegeere mugende mukiryanjawaze. Muso otuukirira Princess Lavia ne Julius Kakoza ntegeezeddwa n'abantu be Washington DC
mwina demonstration kakubati olukusaba lubabadde wala kunaku z'omwezi 19 tusaba nti bwe tunaatuukire twagala tuukeeyo muganda waffe ajja kuba avudde emikono gy'abaana abasajja ng'abuusiddwa ogenda okufuna immediate medical attention. Therefore abana be Boston mwina demonstration ku mukaaga luno naku z'omwezi nga mukaaga ku Waltham Square essaawa 7 ku saa 11. Abana be DC nabo ntegedde mwina demonstration naku z'omwezi 19 ntegedde abe UK na mwinzo kwa organizing yemu before the end of this week. So mwina gye muli ku nsonga ya muganda waffe Fred Lumbuye. Ekisinga okuloba ky'obawuliriza kikino. Second demonstration yero mukaaga eri e Boston. Mwinayo musajja wa Museveni kagrupu kana ka Museveni Eddie Kenzo ngwayinayo show. Integeza watu mwagalo kuba ebinyonyi bibiri at once. Mwagalo boycotting a show y'abana abanyampi kwa mukimanyika nuka Eddie Kenzo kakozesebwa ne kanda kumukulembeze ne kanda kinga erinnya lye buliko sendeza State House bulya kalina show e Boston. Abana be Boston bangambye balina demonstration ene yasegiriye bagenda kigattawamo kwa lunaku lwerumu nogezaako okuboycotting a show ya Eddie Kenzo eri mu kibuga kino ekya Boston. Wabula ekisinga okukabya amaziga naliwo nemba gamba olunaku lumu tugenda kujja tu exposing diaspora kubanga lutabayisirwa atandise okuinfiltrating diaspora agiyemu sente mu angles zonna. Abaana be Boston nga bagezaho kuyimirira ku nsonga bagezaho kola demonstration mu kibuga kino kya Boston ku Lwomukaaga nga baboycotting show ya Eddie Kenzo muno okuvuga ekintu kya muganda waffe Segirinya. Ntegeezeddwa nti waliwo akakunde akali mu kibuga kya Boston akagezaako akaweereddwa sente okupromotinga Eddie Kenzo ngera kakozesebwa state ngera baliwo ku executing agendas eza state. Abana be Boston mwenna mumpulira bulungi nnyo. Omunyampi mungi ali awo mu America, omunyampi mungi ali ku diaspora at one time nabagamba wano omunyampi ayinza okuba ali mu diaspora singa n'omunyampi ali e Kampala. Kati ntegeezeddwa nti abantu be Boston wano benyini bantegeezezza nti nga bagezaako okuorganizinga demonstrations zino waliwo ekibinja utabayisirwa kyeyasasula sente ekiri mu kibuga kino ekya Boston mu state ya Boston nga kigezaako facilitating cause y'okunwa muganda waffe Fred Lumbuye wamu n'okupromotinga show gye baagala boycottinga ey'omuyimbi ono omunyampi wa utabayisirwa Eddie Kenzo. So eyo message tugifunye okuva mu baana be Boston ne tubagamba mwenna abaana bali mu diaspora nga mugezaako kuzannya emizannyo gya utabayisirwa teri Munnayuganda agenda kubonaabonera Kampala ate bagende ku buwanga bagende ku buwaŋŋangusi bagende ku mawanga naye mulowooze nti mugenda ku executinga emirimu gya utabayisirwa. Ekyo tukibabuulira. Tumanyi omusimbi mungi ogutambula mu diaspora community mu Europe, mu Middle East, South Africa, mu America, Southern America, mu angles zonna nga ziri okupromotinga agenda ya utabayisirwa wamu n'okukinjanya abantu bonna abavuga ekintu kino ekya cause wamu n'okununula baganda baffe wamu n'okutwala eggwanga mu Uganda maaso. Therefore akakundi kana akali e Boston akagezaako okugezaako promoting emirimu gya utabayisirwa tubalabuliddewo. Timu yaffe eri awo egenda batuwa footage n'ebifaananyi byonna tujja be exposing aliens. N'abantu mwenna bazirowooza tugazanya emisanyo gya utabayisirwa nga muli mu diaspora community teri Munnayuganda agenda kubonaabonera Kampala. Ba foot soldiers saa zino nga bali ku bunkenke batambula na kwekweka ate mugire mu diaspora mutandise okubonyabonyezaayo abantu. Ate abaana be Boston awo balungi nnyo batukolera ekintu kyamaanyi nnyo abaana betulina wa omuganda waffe kabuye Boston mwamuwa obutwa katiimu ako kennyini kebayitamu okumuwa obutwa. Therefore bangayike katiimu keekamu akagezaako okufacilitatinga process eno y'abaana be Boston gye bategese okulaba nga bademonstratinga ku nsonga ya muganda waffe Segirinya Muhammad wamu n'okuboycottinga kisho ky'omunyampi wa utabayisirwa Eddie Kenzo. So ekyo mukitegedde. Naye abaana be Boston mwebereremu ku Lwomukaaga luno essaawa 7 ku Waltham Square ensonga gyeri n'okoola Abannayuganda mwenna abaana be South Africa mutanyi kitegeera abaana be Austria abaana be Denmark abaana bawa n'abaana be Kampala n'abantu mwenna abamanyi nti walonda Muhammad Segirinya okubeera omukiise mu parliament naddala abaana be Kawempe South North Kampala district yonna in fact ne Uganda yonna. Njagala okubakakasa tulina phase gye tugenda okugendako okuva naawo kati tulina phase gye tugenda okugendako mission 2021. It is a mission that is still very possible. Mission gye tugenda okugendako nga yote buli munyampi yenna asigala talamba abaana bonna twamaze dokokinga bonna mu region zonna eza Uganda zonna Central Uganda, Eastern Uganda, Northern Uganda, Acholi sub-region abaana betolo bonna bali alert. Kyamala utabayisirwa ali ku bunkenke nnyo bwatabeera nkono okutuuka kati. Any time from now. Kino kibagambira wano, any time from now.
kati gwagenda okuloza nti ogenazanya emizannyo gya lutabayisirwa okijanya abantu eyiyo baseme awo nvuddewo. So ensonga za muganda waffe Muhammad Sseggenya bagambye obulamu bwe buli mikono gyaffe okumununula chances ezokuna 0.1%. Tabalimba waliwo chance waliwo olukwe lw'okuma evacuating ona kulwaleero nga naye fe bagenda omutwalawo tekimanyiddwa olukwe weeruli. Babazokisa command eri media zonna zirekerawo okureportinga ensonga eno oba zitaliko kendeeza mu ngeri bali reportinga ensonga za muganda waffe Sseggenya Muhammad naye tetugenda kuzikiza tugenda kumaliriza at the end of the teri muntu ayagenda kusigala ku mazima bw'aba yagaana okutanisha erinnya ly'omukulembeze tetuyinza muvaamu at the end of the day tetuyinza. Therefore ekyo mukitegeere. Newe ensonga ziringa endala kisatu. Ekisooka njagala okulabula abantu bano wammanga na mwenna ababali okumpi mubategeerezeewo nabagambye ba Fort Soldiers mwenna mwegendereze nnyo. Omwami gwe bayita Nsubuga Muhammad ddoboozi lya Uganda ekirungi gwe twayogeddeko nawe ku makya, omukulu gwe bayita Mubiru James, omukyala gwe bayita Joy ng'okolera ku Lujjuliro TV, omwami gwe bayita Sserunkuuma John Bosco. Mu bano nga omwami Mubiru James yamalayo ndowooza mukomera okumala emyezi gyalinga 6 emakindi awo. Omwami gwe bayita Sserunkuuma John Bosco kansala w'Enansana mukomera wamalayo ebbanga ndowooza erikunukiriza mu mwaka oba n'okusukkamu. Omwami gwe bayita Nsubuga Muhammad gwe twemanyi okuva e Makerere twali mu FDC fenna kye twakivuganga fenna mu University Politics gwe tuli bakulusegere. Njagala okubalabula ne ba Fort Soldier mwenna mwekendereze nnyo entambula zammwe kuba ebitongole wano byammanga bibayigga. Ekitongole kya SIU Special Investigation Unit, ekitongole kya ISO, ekitongole kya SMI wamu n'ekitongole kya SFC muli ku wanted list, muli hunted. Era kyo lwaki ensonga mbadde mukyala mwalono gwe bayita Joy mbadde mukyamula ku Lujjuliro TV yafuna okutiisibwa naye ku lisiti eno bana abantu bana: Nsubuga Muhammad ddoboozi lya Uganda, Mubiru James, Joy, Sserunkuuma John Bosco. Mbaganye ebitongole bino wammanga bibayigga era bibeetaaga. Ekisooka abantu bano bonna abamala mu kkomera ne batulugunyizibwa ebbanga eddene nga n'okuba olowooya mulamba Mubiru James lutabayisirwa akimanyi nti singa kamutanda ne kimutabukako, singa bawo space yonna egenda n'efeesinga ISIS oba ba contemporaries be bonna abakola ebikolobero bino, abantu bano abaasibwa ebbanga eddene nga it is well documented nga baddeko documentaries ez'enjawulo ezikolebwa ku tocha egenda maaso mu ggwanga Uganda bagenda kukozesebwa nga ba witness okubalumiriza. Therefore abaana bonna abasibiddwa ebbanga eddene myezi 6 n'okweyongerayo abavundidde mu makomera abakyaliyo n'abo bafulumye mutegere nti babayigga simply because bamanyi singa kitabuka ssaawa yonna mwina mugenda okukola nga ba witness okulumiriza criminal elements zonna eziri bitongole bya lutabayisibwa okuva ku lutabayisibwa yennyini kitabani kyekiwumba tuuta ekigu ky'ensimbu mugenda kukozesebwa okubalumirizibwa mu courts of law ne mu bitongole ebyenjawulo okulaba nga justice prevailinga. Therefore mukitegeere era mutegeere nti babanoonya nabagenda kubeerawo essaawa emu. Njagala okubategeeza nti lutabayisibwa oluvannyuma lw'okukola enkwesase zonna ez'okola nga bataneshinga erinnya ly'omukulembeze oba Kyagulanyi Ssentamu mu ggwanga Uganda, okutta erinnya lye mu diaspora wamu ne mu nsi yonna olw'obwagizi bw'alina obungi n'obwagazi. Bagezezzaako kiro kyebaagala okukola allegation ez'enjawulo, false allegation wenjogera balina olukwe lwe babadde bazimba ebbanga lino lyonna okuyetinga rebel groups ez'enjawulo nga badde bazikoze bukya babeerawo nga bateekawo LRA, nga bateekawo M23, nga bakuyetingawo ADF n'obubinja obw'enjawulo bwe bakozesezza okugezaako taataaganya emirembe mu East African region ne mu Central Africa naddala mu ggwanga erya Central African Republic. Kati balina olukwesesa olw'okuteekawo rebel groups ez'enjawulo bw'obuyinja bw'abayeekera bageze kutanishinga erinnya ly'omukulembeze nti afacilitatinga emirimu gino gyonna egikolebwa obubinja buno.
emu ku events is taking place is against the mass ye event yokwata abantu mu Karamoja nti bali ne mundu amajego akata abantu bano ejeria UPDF ne military kibyakola lyabadde condition emu inti balina okujja mu maaso ga kamera balumirize inti emundu zino zibadde balina bazifuna okuyita ku nsalo ez'enjawulo okuyita emalabba n'okuyita ku nsalo y'ennimule era nga coordination yeno yonna yakolebwa omukulembeze w'ekibiina kya NUP era omukulembeze omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu ekiddamu saawa yonna mulinde obubinja obw'enjawulo bugenda okujja mu maaso ga kamera wabunaawo tebulina kate kuba mubabigaana ate mukimanya abantu abanothanaawo n'abava mu Acholi sub-region babeera honest tebatera kuzanya mizanyo gya kisiru naye bakwata ne mundu mu Karamoja ne babagamba nti condition emu nga maze okutulugunyizibwa eyinza okubajja mu busibe kwe kulumiriza omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakola mukulembeze mu kibiina kya NUP nti be bali emabega w'ebikolwa by'okubafunisa emmundu zino era balina n'enteekateeka ezitataaganya eggwanga emirembe mu ggwanga Uganda awo webagenda okuyeetinga obubinja bw'abayeekera obw'enjawulo obugenda okujja bugambe omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu era omukulembeze omulonde yagezaho okulaba ng'abakoordineetinga okulaba nga bataataganya eddembe mu ggwanga Uganda lutabayisirwa teri kazannyo k'ogenda kuzannya teri w'ogenda kutuyita olwoze tulina kyogenda okuleeta bannayuganda nga sibalabufu bazuukuka dda tukyana ky'olimansi ozanya emizannyo gy'enjawulo mu East African region saa zino mwe wennyini mwateekawo olutalo lw'eguuliro olunyinyizi ya ssaawa zino mu batigre people mwe bateekamu akasumba bus nibafacilitatinga ng'oyita mu Russia ne North Korea n'osindika ebyokulwanyisa ng'era oyagala ottaganjula emirembe gy'omu Ethiopia onoonya engeri gy'osindikayo amagye saa zino olutalo lwa Ethiopia bwe yagala duyingiramu muweefulamu yegwe peacekeeper bwe yagala kunegotiatinga kulabyeko olisimani vice president w'e Libya mugezaako kulaba engeri yonna gye mugenda oyisa abakulembeze ba East African region mulabe engeri gye muyingira mu lutalo oluya Ethiopia nga mmwe abakwatagana akabinja k'abantu ba Tigray people ne mubawa ammunitions ne mubawa machinery bageze okulaba nga bataataganya emirembe mu ggwanga lya Ethiopia olabe engeri gy'oteekayira presence y'amagye ga UPDF kati buno obusajja bwozozanya bonna nga mugezaho creating conflicts within the East African region mu angles zonna mu Southern Sudan tolowooza nti ensi kyalina kyoyinza ogirimba njafuna wala akadde njite nkutaganjulya emisa gyonna gy'ozanyaawo n'otolwa Ethiopia invisible hand gy'olulinamu kati weesiriwa zambu yeggwe mboli concerned nnyo obodalinga Uganda ebodalinga ne Ethiopia enabona ne Ethiopia lwaki wa Kenya si aluyise so kati buzanya bwonna bw'ozanya zanya mu angles ezanya otegere ntukulaba so yebo mitegeere obubinja bwonna bwonna obugenda okugezaako okutanisha engeri nyayo Kyagulanyi Ssentamu temulina kye mutugamba ebintu bino ebya bomu twagamba wiiki ewedde ntugamba waliwo olukwe olutega bomu mu butale central markets eziri mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga naddala mu central Uganda mu Eastern Uganda ne mu Northern Uganda olunaku lwaliro tabayisibwa nga amaze wiiki ewedde yageraggulawo amasomero tertiary institutions okuddamu okoperatinga twabagamba oluvannyuma lw'okukwata omukyala owa P2 drop out atalinamu wadde academic credentials atalinamu wadde obwongo obulowooza ne bamukwasa sector number ne bamugamba nti preside over the education sector mu ggwanga Uganda abaana bammwe abaana baffe generation yonna eriwo ssaawa zino ey'omugigi omuto okuva ku myaka 3 okutuuka ku myaka 15 ebizibu byonna bituuse mu education system ya Uganda bijja kusolvingibwa myaka nga 20 agajja damages ezituukiddwa kusoma kw'abaana b'e Uganda bizigenda kusolvingibwa myaka 20 agajja kati olwaliro nga maze okugulawo tertiary institutions mu ggwanga Uganda waluko olukwe lw'okutega bomu ku public institutions zonna mu ggwanga Uganda okujjako eziri mu Western Uganda nga MUST oba Mbalala University of Science and Technology Bishop Stewart ng'oziggyeko tofunye olukwe nti waliwo olukwe lw'okutega bomu
ku University y'eggulu esangibwa mu Northern Uganda, ku University y'e Busitema esangibwa mu Eastern Uganda, zino zonna public institutions, ku University ya Makerere University Kasozi Kabayivu, ku University ya Ekyambogo kosa nezimu ku private universities naddala eziri ku luguudo luno olw'Entebbe okuli Nkumba University. Enkyuddamu abaana bwenna nga muddayo okusoma mukitegeere naddala abali mu public universities eziri mu Central, eziri mu Eastern n'eziri mu Northern Uganda. Gulu University, ng'olina omwana ku Kyambogo University, ng'olina omwana ku Makerere University, Busitema wamu ne Nkumba University, kosa ne Makerere University Business School ey'Nakawa. Akakodyo k'okubakubamu bbomu kuba bano okutta bakimanyira olaba bakumomulira ebuddo ne batta abaana abato ate bano abakulu abavubuka kibanguyira nnyo. Bakimanyi bulungi nnyo tabayisi wakimanyi nti ku Makerere University okumala emyaka 2 egiyise okuva People Power yajja ebadde wangula akalulu kaayo. Akimanyi bulungi nnyo nti Ekyambogo University talinayo wadde akawagizi, teri mwana wadde amuwagira, nti ne baakola mu bwagidu president obuwedde omukulembeze waabwe we baagaana okuteeka akafaananyi ke ku ballot paper nga ayambadde beret, abaana baamulonda nga tewali wadde akafaananyi. Kati akimanyi talina loosi gy'akola singa gye n'atugumbula abaana bano mu university na kubanga akimanyi mugigi muto bavubuka ate kuli amuwagira. Lwaki nkugamba kino? Olwayo we twogerera akawungeezi ka leero nga Mukama we yabadde amaze okukola situyita alaati eno. Olwaleero obukulembeze bwa Kyambogo University buyisiza statement n'okuwoninga abaana bonna ne bagamba temuddamu okuyingira class. Teri mwana wa Kyambogo University akkirizibwa kuyingira class n'ensawo ku mugongo. Kiri official kimaze okulangirirwa University y'e Kyambogo oluvannyuma lw'okuba nti bateekateeka olukwe baagala osooka oteekawo embeera nti balina kibasuspecting ekigenda okubeerawo. Kati mu kye bakoze basose ku Kyambogo University akawungeezi ka leero naye gamba mbwe abaana bonna jangu na ebitabo bye mu ngalo, oba olina calculator mu ngalo, oba olina computer mu ngalo. Can you imagine? Pasimati mujja nasaba mu kiraasi naye byonna nga bagezaako creating environment na kutereeza engeri bayinza okwestitutingamu nations zaabwe. So abaana mwenna abaddayo okusoma mukitegeere. Twabagamba mwenna abagenda mu makanisa, abagenda mu mizikiti na mwenna gye mukuŋŋaanira mukitegeere olukwe lw'okutega zino zibbo. Masaka naddala gye bategeka okukuyetinga mu ggwanga mu kitundu kino ekya Buganda, mu Eastern wamu ne mu Northern Uganda. So awali public gathering yonna wonna awali public gathering mukitegeere butegeeze nti tutabayisirwa pulaani ze zikyagenda mu maaso ez'okulaba nga batugumbula abaana baffe. Kitwaki olunaku lwaleero nga yembagambye Kyambogo University yeetandise nange ne baga temujja na nsawo mu kiraasi bamuyinza okugiramu n'ebbomu. Kati kikigenda okulanda ku public institutions zonna nenge eyo mission mukitegeere nti yo weeri. Therefore baganda bagenda bagambye essaawa emu obudde buno buntalaka nti ndiggwa. Ezo z'ensonga ezitambula mu ggwanga nenda nyi tujja zikwatako maaso awo gye bujja. Kati njagala okubategeeza baganda bange mwenna ensonga endala enkulu. Muganda wange Kajuni Fred Lumbuye mulamu bulungi nnyo. Twongera okubebaza bannayuganda mwenna bawulira omulanga ne mukuŋŋaanya ssente ne mukola demonstrations ez'enjawulo. Buli omuntu gye yakozesa okulaba nga mununa muganda waffe Kajuni Fred Lumbuye. Twebaza mwenna chapters ez'enjawulo bantu basekinnoomu ennamba ze baateekawo ne zigendako ssente twebaliza ddala nnyo. Nagezaako clarifying ne audio muganda waffe gye yafulumya wiiki ewedde yali addressinga community y'ettake yali maze odelivaringa akasimbi ke bakuŋŋaanyawo ku nsonga ya kozi y'okununa muganda waffe Fred Lumbuye. Amidisi byonna ebigenda mu maaso njagala okubategeeza nti akasente keetaagisibwa eri muganda waffe mukimanyi omuntu amaze mu kkomera emyezi ng'esatu bintu byonna biba byafusing ebintu ebyagootaana ate olwo n'ebintu bingi ebirina okukolebwa okulaba nga afuna eddembe lye fuli. Therefore demand ya ssente weeri naye ekikwasa ennaku nti eno wiiki yakusatu kisinga okwewuunyisa. I want to be honest and open. Eno wiiki yakusatu bannayuganda bonna mwayiwawo omubiri ne mukuŋŋaanya ssente ezaali zisukka 7,000 ezaali zisukka 8,000 ezaali zikunukiriza 10,000 ejja dola mu chapters ez'enjawulo ne zigenda bakama baffe ab'enjawulo.
wenjogera olunaku lwa leero nga tugenda mu wiiki 3 eziwera ku Monday nejja tugezezzaako communicating ne bakama baffe bonna abali concerned okulaba nga badelivalinga sente zino kuba zakuŋŋaanyizibwa mwazi kuŋŋaanya nga sa muganda waffe ne efforts ezisinga zikyali frustrated. Therefore nyogera kola mwenna chapter waliwo chapter zino ezibadde zikubira ziga bannange tesobola twagala ziwaayo twagala ziwa muganda waffe yennyini. Therefore mwenna chapters ez'enjawulo naddala abantu abakuŋŋaanya sente zino mumanye chapter yakuŋŋaanya sente meka mwakuŋŋaanya sente meka mutuukire bakama bammwe abali mu kulaba nga bakontrolinga sente zino zituukire mukama waffe ebintu bingi birina okukolebwa omuganda waffe okulaba nga afuna eddembe effuli nabagamba issue gye tuliringa nayo it is a battle between an individual and the state. Ate state eri notorious, state eri brutal, state erina sente erina resources zonna ngediringa n'omuntu atalina kantu konna kaalina. Therefore esobola okukozesa resources zonna ne channel zeni ez'enjawulo okulaba stiilu ng'ekyamuziza Uganda. It is not over until it's over, not until ng'afunye eddembe lye fully. Therefore bannayuganda mwenna twebeebaza nnyo mwenna abawulira omulanga ye mwenna gye muli muteeke bakama bamwe ku task abakyalina sente zino mu chapters ez'enjawulo. Enamba eyo ngitaddeko muyinza oga sinza receiving naye you can contact me ne batuseri mukama wange mu nkola zonna ez'enjawulo tulabe nga receiving sente zino zikole bye zirina okukola wamu n'okulaba nga tutaanya ebintu eby'enjawulo. Mbagambe tudiringa ne state eri well resource erina sente eri notorious eri brutal esobola okuzannya omuzannyo gwonna ne kati wetuli okulaba nga ekyatikka muganda waffe kola emisango gikyagenda mu maaso ekyo mukimanyi bulungi nnyo. Therefore abantu bonna bakuŋŋaanya sente tubebaza nnyo mbadeko chapter zitukubira ezigamba tukyazirina pato nimusayizo zimutuusaako tujja coordinating ne mukama waffe enamba yiyo kweri na mwenna gye mumanyi mwenna nga bakyazikutta abasajja gye mwaziwa mubateeke ku task mukama waffe afune sente mwazisonagaza mukama waffe akole emirimu gye girina okukolebwa afune eddembe effuli akomewo aweereze eggwanga kuba waliwo ebirina okutanyizibwa ebikyabula mwenna mumumanje naye waliwo ebikyalina okugattibwa wali okulaba nga muganda waffe afune eddembe effuli ajja kukomawo nga buli kimu kiwedde abeere ku media aweereze eggwanga bintu bingi bigenda mu maaso byalina okubuusa eggwanga naye simply because waliwo emisasa ez'enjawulo egirina okukanyizibwako n'okumalirizibwa tulabe buli kimu kigenda mu maaso afune libate ye ng'omuntu then ziddemu zalika emipiira. Therefore njagala osimba wakati ngenda kika zino ziggwayo mwenna bacoordinate ab'enjawulo chapters ez'enjawulo mwenna bujajja okuweereza sente eri muganda waffe tujja kugamba ensi for accountability public accountability tubagambe tezituuse mwakuŋŋaanya sente zikulukiriza mitwalo 10. Therefore ezaspendingibwa bakama waffe bajja tuwa accountability it is okay then balance yasigalawo wakulika ezaspending yasamwa mu channels ez'enjawulo patuwa accountability balance yasigalewo asindikibwa muganda waffe akole emirimu gye. Nali sayala byogerako naye I think kitutte ebbanga ddene nnaku zigenda mu 20 simanyi oba kibuzibu ky'obulidda channeling sente coordination ekolebwa eri very proper bakama baffe structures ezateekebwawo musindike sente za muganda waffe Kagiri Fred Lumbuye abe ng'amaliriza byonna byalina okumaliriza kuba kiba kyabwebusa bayange kisoboza n'okuswaza okujja byogerawo kiswaliza ddala nange nswala okubyogera naye tetulina kyakukola tubadde tulina obyogera biswaza okwogera kuba abantu mba mwalisiringa sente ezo muzisindike mukama waffe azifune twaba ate nga tukola kubigattawo so contact kweri eyo chapters ezikyazirina you can contact ne tulinkinga ne mukama waffe ne tucoordinatinga ne tulaba sente zino zimutuukako zitya mwenna waliwo n'ababuuza pato balina w'ennamba gye twagala okuweerezaako obuyambi major at later stage kasooka tumaliriza kino wona bawe ekiriwo kyonna communication eri proper ejja kuba ekolebwa naye nga muganda waffe abalamusaako leero tujja kufunayo kadde kaweziganyaako ku masimu maybe ndowooza ku weekend ku Saturday oba ku Sunday nja kubeerawo tubeereko ne open roof oba ne public discussion ku nsonga ez'enjawulo naye turespondinge mangu olw'emisoso egiriwo n'ensonga ez'enjawulo ezirina okumalirizibwa. So baganda bange lwaki sibagaliza akawungeezi akalungi mbagala nnyo tubagala nnyo mukama wange abagala nnyo neggwanga Uganda tuyagaliza ebirungi abaana b'e Boston abaana b'e Washington DC abaana b'e UK biri bitundu ebyenjawulo abagezaako okukola demonstrations ez'enjawulo you let us know ne tubanga kumobilizinga okulaba nga tutunula obulamu bwa muganda waffe n'abasibe abangi abali mu buwambe. So muzikirize mbagalize akawungeezi akalungi si mulala zisigadde ndi Pato Uganda nabagambye nja kubeera ngawo essaawa emu yokka njagala okukwata obudde Pato Uganda omuntu wa wansi mukama Katonda ndowooza abankuumire.